Wuliriza Yobu 42 okuva ku lw'omusanvu. Olwatuuka Mukama bwe yamala okugamba Yobu ebigambo ebyo, Mukama n'agamba Erifaazi Omutemaani nti obusungu bwange bubukubuubukidde ggwe ne banno bombi, kubanga temunjogeddeko kigambo ekirina ensonga ng'omuddu wange Yobu bw'ayogedde. Kale no mwetwalire ente ennume 7, endiga ennume 7, mugende eri omuddu wange Yobu muweeyo ekiweebwayo kyokebwa eri omuddu wange Yobu. Anaabasabira, kubanga oyo gwe nakkiriza nneme okubakola ng'obusirusiru bwammwe muli, kubanga temunjogeddeko kigambo ekirina ensonga ng'omuddu wange Yobu bw'ayogedde. Abasajja bano mu butamanya bwe balaba Yobu nga nawaayite bw'agezesebwa, ne bagamba bino tebisobola kubeera, omuntu oyo si Katonda. Ne batandika okujolonga Katonda. Naye nga Katonda yaleseewo embeera okugezesa Yobu, alaba amulika amukkiriza buli kimu kuba yakirimu. Omuntu ayinza okuba ayita mu mbeera gwe n'omujerega, naye bw'omujerega n'ojeregeramu ne Katonda nti biki by'abuulira, biki ebyo by'akola, oba ojerega Katonda. Lwaki mbabuulira enjiri eno sibakyawa bukyayi? Oyinza okuba obadde omu gw'abadde ajerega enjiri eno, gw'abadde avumirira enjiri eno, nga Katonda akulinako obusungu n'ekiruyi. Kati ng'akugamba bano omulembe guno gwali gwakuwayo saddaaka kubanga baakumanga ekyoto, naye kati ekyoto kyaffe ye kusaba kwaffe. Nga nakyakugamba nti situla okitwale mu buweereza obwo oba omulembe ogusembayo, omuddu wange muwanguzi akusabira omukisa. Waliyo abantu abamu nga muli basumba nga mujja kubanga musibiddwa nga temuli mukisa gukomezi, Katonda agukomye agambe nti mwavumiriranga enjiri yange ne mugirwanyisa ng'omuddu wange mutumye okubabuulira, temwatula wansi kuwuliriza. Era omuntu omu yakiŋŋamba twali eyo walina we twali, sijja kumwogera, ng'akola mu gavumenti, n'aŋŋamba nti abasumba baatuula emukono bagamba njiri kyeno maanyi kyago, era kati n'aŋŋamba tugenda Buyukwe, naye nga balwanyisa njiri eno. Naye bwe baatuuza baaladdisi bababuulire, omusajja atategereka n'enjiri gy'abuulira. Ate baaladdisi be babagamba nti lwaki mmwe temugenda ne muwuliriza enjiri y'omusajja oyo, ne mutuula naye ne muwuliriza. Ate baabasinza amagezi nga baga tubaggalewo mubakwate kole ki, ne bagamba ffe tetukwata muntu nga talina musango, tetulina kye tumukutte nakyo, kubanga ekisobola otwambuza ne babambula oba ne babasiba. Kati ate bali baabasinza amagezi ne babagamba lwaki temutuula wamu ne mugenda nti tuzze kutunnyonnyola kigambo kino otunnyonnyole bulungi. Ne babeera ne baga nti abuulira enjiri tategerekeka, tumukwate. Era ennaku zibaga nti bali abateesa tujja kufuna abaana abali mu gavumenti abakonjera abantu ebigambo, tubakwate tubabuzeewo mu drone, tubabuzeewo kubanga abuulira enjiri tetegerekeka. Bali nno bali babaga nti amaanyi g'alina tetugategeera. Abo bwe bagamba oli bwe yannyonnyola byonna mbirina, data tumulina, tubifuna gye muteeseza, ebimu omwoyo abitubikulira, ebirala n'abyogeza abantu abalala. Kati mwasikuula obusingu bwa Katonda, naye ate Katonda era abaagala tabakyawanga bassebo ne bannyabo. Balaze Yobu, bagamba nti bagende eri Yobu basu